butamaguzi. Nze era ab'ekibiina nabagambye nti nze tebanneezigulirako, kubanga bw'olaba abalamuzi bano bwe bajja batambuza emirimu gyabwe, si bonna, naye major abasinga obungi, bw'otwalayo emisango gyo tekikwewunyisa nga teyadde same people, ate nga bagitapuse kifuula nnenge. Honorable, nga gwatula mu palamenti, essiga eddamuzi egamu ku masiga agaweebwa ekitiibwa mu ggwanga, omulamuzi kyeyakoze n'agamba, nagenza okulaba nga Bannamasaka okusinga okubeera abantu nga 5000 ne bokisi entono ennyo yabadde esumuluddwa. Gwe ngaomubaka palamenti okyogerako ki ekyo kanangirire ono? Kakati nga bwe nkugambye nti institution zonna zifudde, ebiseera bituuka n'abantu ne bajjamu obwesige mu institution zonna. Nze nkugambye nti kati olwaleero bw'ogenda mu kooti, ne bw'obeera ng'oli w'amazima nnyo, tobeera ddala nti ojja kusinga omusango. Kati oyo omulamuzi be yakoze is not a representation of all judges, naye Omuganda agamba nti omulyamamba abeera omu n'avumaganya ekika kyonna. Kati oyo omulamuzi yakoze gyabadde, of course, outside the law. The law is governing on count, kubanga abantu bangi basabye eri county ne babagamba nti a wano waba